Olwero wabadde emisomo mwenda mwolesi wa Vesti Mane kutekewa kampuni ya Vision Group ngakui ndia kusawe kololo. Emisomo jino kubadde kogwenjuki ya matoke obutiko no omuyonge edanga wema mwabadde basomeseza ekubyeko. Omukugu mukulima ebitoke Washington Mgerua ne okurutu Asha Wilson owa minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi basomeseza abantu ebikwata ku nnima y'ebitoke. Kino kyekinnya kyandibadde kirungi osime ekinnya kibeeka kibokisa so that it less width 1 feet, 3 feet by 3 feet, over 4 feet by 4 feet, then 1 feet. You have your manuals here, then you have the spacing here, then you have the chitoke chisadi tua, that is called the comb. Then you have buno utoke, buna endagara, they are big leaves, avoid them, they are usually weak boys, nye. They are called water suckers, don't use them for plants. Wakati wenyezo mwenye mwenyezo kumelena, chanyari sanso kuwa chi, emele. Ite chitoke, echinya kyo simye chitoke wechit. Osimamu ekitoke ekimu kino kyotaddemu ekitoke kino kirina okuwa enkota ssatu buli mwaka. Kitegeeza nti ggwe awaka ewuwo okulya emmere mu gitoke lunaku kikwetaagisa ebikolo 20 bokka. Steven Kanihira yalisikanga ve basomeseza abantu ku nnunda y'enjuki era nga balaze obukulu bw'okuteeka okumpi omuzinga n'ekifo w'otuuka. So you put the pigeon, you put a stool that can reach exactly where the bees are entering the hive from. Then you put the machine, put in the machine, you switch it on. It has holes here. And has some plugs inside. And these are the bars where the bees construct their comb. They're like a food supplement, you just pour like a spoonful on the food you're eating. It's very rich in mouth vitamins and mouth proteins. Bitritu Zobe ni Dr. Thatumwene Emanuel basomeseza kununda ya obumyo nga Zobe akubiriza abalonzi okumera n'ekibalo n'okusalawo ku byogenda okukola. Oba ng'oyingira mu kamyu okulunda obumyo tutera okulowooza ku kulunda kwokka, naye waliwo emitendera mingi w'oyinza okuyingira. Oyinza okuyingira nga okola mmere, oyinza okuyingira nga olunda. Tegeera bizinesi gyogenda. Emmyu esobola kutuuka kilo 5 mu 5 months. That is a breeding objective. Fe tusobola kugamba ekyo kijja kukola nga New Zealand wa tesobola kukola ekyo, California esobola kukola ekyo, naye omanyi nyagala kufuna kila 5 over 4 months. Ate kidwa ne wako David basomeseza ku nnima y'obutiko nga bewonyeseza abantu bategeeza nti ennimiro y'obutiko kamala kugifumba. Bwe tumala okuteeka mu kotoni waffe tusibako, tumala okubifumba tubijjula. Tubijjula ne tubiteeka awantu awayonjo ne biwola. Yes, olumala okuwola ne tulyoka tubisimba. Bwe tumala okusimba ne biryoka tubipanga awantu. Ebitandika okukola ki? Okolonizinga. Olwegulo awaddewo omusomo ku nnunda y'embuzi. Omuddo gw'entobazi mulungi ate walala bubi. Bw'oguwa embuzi nga tokwaniseeko kukiramu amazzi mangi, embuzi n'ekomekereza ng'olinganga agiwadde amazzi mu muddo naye ate nga tegiwadde mmere. Minisita y'ebyensimbi Matia Kasaija naye omusomo gw'embuzi agwetabyemu ng'ono ategeeza nti omusomo guno gwa Vesti Mane mulungi nnyo okutumbula ebyobulimi n'ebyobulunzi. Asiimye Vision Group okuyamba okutumbula omutindo gw'ebyobulimi ssaako n'ebyenfuna by'eggwanga okutwaliza awamu. Abakulu ba New Vision twagala kusooka tubeebaze okututeekateekera enkola eno. Waliwo ebintu bibiri ebiriwo, waliwo okusomesebwa mu bigambo naddala ebya agriculture, oba olunda nkoko, oba olunda nte, oba olunda mbuzi, kyonna ekiggwe ku agriculture balina emisomo gyabwe. Basabye abantu okugenda mu mwoleso guno olunaku olw'enkya lwe kuggalwawo. Tubasaba mujje enkya bwe baggalawo oyigeyo ky'onoosobola okutwala mu maka go, naddala bwe tunatuuka ku pulogulaamu yaffe gye tuleese ya Parish Development Model, naawe ogende ng'olina amagezi, ng'olina information eneekusobozesa okugaggawala. Jyo twavudde wano leeti nabonyebonye nnyo